Nezileta mugisha muntu emengo atenga onobesi jiba sinkana lima higa mbisire vya wede mbiba kule ntano njala tukuruma kusaba sajia Kabaka kutu na Waganda mwenda jemoli mbategeze nti omusajja gomula vye azimbu Kabaka bwalero bwa Buganda emengo olwalero mugisha muntu nga ze okubako enjogera jibogera mu no mumpe mbiba higa chifana nchechino wano sara baru isayo chifana nchechino wano Echifana nchecho, mchilevulu njino kumaulile. Mchilevulu njino. Na ye, mjukirenti, omwami ono kutuita mugisha muntu, ye architecture. Kiza besiye, yomuku wa architecture. Aba kula ente kateka yona, yo kusanya uwa Kabaka wa Buganda, no kutuwa mataka, no kuje uwa Kabaka wa Buganda, ukunu kusanya uwa sasanya Kabaka. Maiga, njaka ranso kenda gaba ntu vidieno, njyo kenta andikirao. Kubanga na information ni nyingi nyo olwaleero njera soka la gaba tu vidi yeno mbazi yo katono nyo ndiyo kemba tuwari omwami yono nga gamba bwati yo sayi we shall crush those enemies as we have done in the past you preach your Ngaba ganda we shall crush those enemies as we have done in the past you preach your nonsense we shall answer you by what shabashanja When you say this, atunde sawa saja mukamwa. But politics is about to kutunula mukamwa. Now if you say, atunde sawa saja mukamwa, we shall crush those enemies. Okay. Abasajja abali emabega okusanya Kabaka wa Buganda mwe muli mugisha muntu we Paul Richard Kadochiza besije ngaba architecture ne meeting bizo nezi tula po state house entebe wenda kasero okusanya osabasajja Kabaka abantu bano bazileramu kino nchogera nga chinda ko authority wasanya Kadochiza Peter Mayiga tuli musajja muganda musajja munyarwanda kina kigamba oline banyarwanda banno bemugezaako kwagala kusanya bwa Kabaka nga wubuzabuza gafukana aba Mayiga kino kyekisera otirose bugulire obuganda debali Olwaleero oyogedde program zisukka mu ttaano ng'obuzaabuza ekituufu kimanyi mugisha muntu kiiza besije sejjusa Yoseki Bahabura otabase mutano wa Karekezi n'abantu abalala tebaagalangako Buganda tebaagala Muganda yera ne Ssaabasajja Kabaka be baali mu nteekateeka emu obutwa be ba architecture baayo mukulu okulaba ne mugisha muntu kiba kitegeeza already enteekateeka zamwe ze mwali muteeseteese ez'okujyawo Ssaabasajja Kabaka omulundi ogusembayo ziba ziwedde ne munnamwe Kizza Besigye buli kikyamu kyonna ekigwa mu Buganda ne mu Uganda omukulu oyo architecture oba omuteeseteese adizayininga mugisha muntu afunako kopi buli kintu kyonna ekigwa mu Buganda architecture namba 2 Kizza Besigye afunako kopi ku sisi ne sejusa kare Kezi Kayihura wepona abantu abafunako CMA ni iso bafunako kopi era ne basayininga we have received and we have endorsed of the action kati oli dabasajja bayine enteekateeka abasayininga okusembayo kwa Kabaka okufa okuddako bolete mengo musajja guwa baki Njala kujukiza mwenda wa kana lebanda Uganda Nti ebyafaayo bidilingana ate Byote bilimba Elie teka li muda elie betuita land bill Libareta okubanti banda Uganda mwenda mutandiko kuwa musoro kutakali ya mwe Enteka tekeno ania jiri tira ya tandiketia
Enteka teke eno yatandika mu 1988 n'okuddako mabega ngeera omusajja yagitandika wo ye retired Colonel Kizabe Sijje olwalero eyavuddeyo n'ayogera video eno muwulirize bulungi nnyo mbagabi bano ba architecture yayogedde bwat atubaka abaye bintu birinye tebinaba birinda ko katono mu maaso kicha bicha atokota tebinaba na katono oyo omwami wabase katoloza nti abaseka bino byonna byayogera bitegeke kubanga bakimanyi bagenda okukola kino yakyogedde ng'akikakasa tebinaba kubanga amanyi mu meeting abeerayo bamuwako sisi n'akola ki n'ayogera kino yakyogedde kiwulire eri bannayuganda abantu bakaaba ebintu birinnye tebinaba lindako katono mu maaso kicha bicha atokota tebinaba n'akatono tebinaba n'akatono kubanga akimanyi bibateesa okukola bana Uganda wiki ejja we n'atuukira okuzzaayo abaana masomero abadde asasula 70,000 olina okusasula kakadde abadde asasula 8 olina okusasula 20 abadde asasula kakadde olina okusasula 10 ebisale bya baasi n'ebya takisi n'ebya booda bigenda kulinnya okutandika ne wiiki ejja ekyo kikkirize kigaane era abantu abasinga obuli temugenda kuzzaayo baana kati njagala mukasale mukawulire okutandika ne wiiki ejja ebisale bya takisi baasi takisi bigenda kulinnya ngata asobola kugenda kutambuza ebigere kubanga bano kibapulani nga kinene nnyo bageza kunyigiriza muntu wa wansi n'emiwendo gy'ebintu egigenda kukyuka ne bw'anaayita secondary sukuulu yeyo nanaagiriza wale kubanga kakodyo ka kunyigiriza bantu kati tandise bwenti omwami ogamulidde asekanga yeekaka kubanga ensekoze bwe zitoza amakwekansa ne badizayina abaali muntu batwayagala Buganda kuddawo era ye muntu eyadizayini nga gituyita rand bill ey'okutakisinga omusolo ku ttaka ya Uganda n'okusinda dda mu Buganda kubanga bakimanyi nti bano bajja kubba nakusaanyaawo pulani eno besigye yagireka mu 1988 n'okuddako emabega nga bakyali tebanayigira nansiko bulungi nnyo nga beeteeseteese bamala okukola ki okukuwamba ettaka lyonna balitwale e prime land bupona ettaka lya Buganda lyonna lisinga obungi balyeddize bakyuse n'ebyapa kubanga bajja kikola okuba nti bagenda kugaggawala n'abazzukulu be bagaggawale mu kugaggawala kuno bajja kuba bateeka omusolo ku ttaka kubanga bajja kuba balirina nga be bananyini ettaka nga buli muntu yenna okufuna ettaka olina kumala kuyita mu bo bwepona okufuna kye tuyitalize ku ttaka eryo bwebanga tokisobola kiba kitegeeza nti ogenda kufuuka momboze ku nsi olw'okuba nti bo baagala kuyisawo byabwe kati njala bazzaakoa abasoma ebyafaayo mbazzeyo bulungi nnyo mujjukira ensi ya Bungereza ng'egenda okuzuula eggwanga lya Amerika eggwanga lya Amerika waaliyo bannansi baayo abagibwako ettaka lyonna ne libagibwako bali abajjoozi ne beddiza ettaka ne baliteekako emisolo n'ettaka ne balifuula lyabwe y'ensonga lwaki waliwo famire mu Amerika nga zo ngagga kubanga zizannanyira ettaka lyonna lisinga obungi mu Amerika kubanga be baasooka nga bali bakipulaanize bali bakidizayininze nga be basasula obusuulu be bawa empooza be basasula obusuulu nga buli muntu yenna bamugobye ku ttaka ettaka balyeddiza kino kye baagala okuleeta mu Uganda naye nga yadizayininga yoli Kizabe Sijje yakiteekawo bulungi nnyo n'akireeta kino it's not a coincidence okuba nti baagala kuleeta okutasinga ettaka mu Buganda kubanga Kizabe Sijje yakireeterawo n'akiteeka mu pulaani era abadde batambula bakiina ne bamagisha muntu bonna bakirina so yenna ali agawumbidde ggwe alooza busimendi wa NRM busimendi waaki kiri ekintu abasajja balina mission nnene nnyo mwe gye mutannategeera era bulijjo kibagamba okitegeere bulungi nnyo nti bano abasajja bajja kusaanyawo eno gye tulaga mugenda kutya